bwe tweyongerayo abantu bangi balina emikolo n'amagulu naye bwe kituuka ku kukola emirimu mwana wattu beesuulirayo gwa naggamba kyokka abatalina mikono bosanga beekolerera olwaleero mu kanyomero kaffe bino obimanyi tukuleetedde omukyalo omumerica atalina mikono naye emirimu agikola n'asinga gwe alina emikono nga n'okusengira ddala avuga ennyonyi ekyewuunyisa abangi. Didn't see my not having arms as being a limitation. Saw the fact that I didn't have arms as a limiting factor, but yomu kubachala bogeza balungi munsi yonna era nga bw'atandika okwogera n'eddoboozi ly'ettenekerevu ennyenje zikunkumuka. Ebigambo byayogera bizzaamu abachala banja amaanyi ababeera baweddemu essuubi. Jessica Kokas yazaalibwa mu mwaka gwa 1983 nga kino kitegeeza nti alina emyaka 33. Mwana nzaalwa mu ggwanga lya America mu Arizona mu kitundu kya Sierra Vista. Yazaalibwa talina mikono era nga n'abasawo tebamanyi kwekyava. Yasomera mu masomero ag'enjawulo ng'akyali muto era ng'alina degree mu science n'endowooza z'abantu kiyite psychology okuva mu University ya Arizona. Yonna gye yasomera mwana tuyawandiisanga bigere ekintu ekyewuunyisa ate ng'awandiika bulungi n'okusinga naawe awandiisa emikono. Engoye yazambaza bigere, afumbisa bigere, chai yamunywesa bigere n'emmotoka agivugisa bigere ng'ate alina ne layisinsi mu kuvuga ennyonyi nga nayo agivugisa bigere. This is Kingdom TV.